Shamim Malende omubaka omuchala owe Kampala agamatiba mafia bamutade ku pressure ya manyi bagala ekintu kyomusango gwa Segirinya ne Alan Sewanya na chite bagala omusango aguve ko ngabo kimanyi bulungi ti Shamim Malende yomukuba lawyers between awan mugwanga area Uganda abatagala omuntu wa bulijjo atamanyi mateeka kusibibwa mu butamanya era abeerawo kululwe nalwana mpaka last nalaba nti oyo muntu afuna obwenkanya era bulijjo mbadde nze nkamati tulina okubanga tumuwa credit kubanga abaddewo atulaze nti buli kimu kisoboka bana banji bebasi ba mu campaign era yakola kisoboka kyonna ne basobola kubanga babata abataina na musango era yomu ayimiridde mu musango gwa Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana olunaku olwaleero koti e Masaka yalagidde abakulu abakulira amakomera bakole kisoboka kyonna mu bwangu balabe nti Segirinya Muhammad afuna obujanjabi kubanga n'olunaku olwaleero talabiseko mu koti kila gradanti embera jali musi nunji ali mu mbera mbi yetaga okufuna obujanjabi na yate bachali mitinze ba family members be ba doctors be okumutukako wabola ye koti yalagide olunaku olwalero Shamim Malende akola ekisoboka kyonna kulaba nti Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana bafuna obwenkanya wabola ba mafia bamulemedde kubagamba nti singa ekintu takivaamu baina plan baina move jibagendo kola ilabaga mati aja kwejusa pa mafia bamu tade ku pressure ya manyi bamu kubira masimu bamu tisa tisa bagala ekintu achivemu echo musangu kwa Segirinya Muhammad ni Alan Sewanyana era chino bobo uchikonektinze ne okulavula lumbuye kwa badaza kola na kubiri mabega na uga mati lumbuye ya vayo naga mati Shamim Malende oino kupanga wege ndereza ba mafia ba inachinene cheba planninga chibagala kuplanningira gwe chotamanyi oino kwege ndereza movements zo oino kumanya nti buli step jo taking oli careful era lumbuye chi ayogera chitufu era Shamim Malende uno avude agamati ba mafia ba muli bubi ali ku pressure ya amanyi bagala omusango aguvemu bagala a giving up ekintu achivemu bagamati ba bale meddeko baina move jibagenda okola era aja kwejusa era kino bana Uganda bino byonnabwe babiwulira beunya ekigenda maso mu government ya President Museveni era esawa zino bana Uganda bebuza nti koti kyeragidde e Masaka kubanga koti kyeragidde nti Segirinya ne Alan Sewanyana baino kulaba nti bafuna obujanjabi obwa mangu bafune ba doctors wabula bana Uganda bagamati era bano bayinza okuzimula ebiragiro bya koti ne bakola ebyabwe bibagala ojukira bulungi nti emabega kwao koti yabawa bail naye ate ne baddamu ne babakwata omulamuzi avayo n'alagira oba koti evayo n'eragira n'egama kino kikolebwe ate ne wavayo bamafia abalala ne bakiwakanya so banayuganda bayivuza kyekigenda maso egwanga balifuga tekuli mateeka tetutambulira ku mateeka constitution weri elambika buli kimu naye kirabika tetutambulira ku constitution yo embera bwetu weri naye Shamim Malende tulina kubanga tumuteeka musala zaffe kubanga bugami nti yomukuba lawyers aba national unity platform yomukuba lawyers abali active yomukubantu ababeerawo ku lw'omuntu wa bulijjo yena yena oboli wa NRM oboli wa party chi yebo alaba nti oyina okufuna obwenkanya era akubeererawo namanya nti buli kimu kitambula bulungi tumusabire ngabo kimanyi bulungi nti ba mafia abantu nabo tebasaga wabula kiraga nti Fred Lumbuye byayogere bisinga biba bitufu byayogera ebisinga biba bitufu Fred Kajubi Lumbuye yena ye wali okulaba nti omuntu wa bulijjo anyigirizibwa ata ye Fred Kajubi Lumbuye naye ayagala kulaba nti omuntu wa bulijjo afuna obwenkanya nga bukimanyi bulungi nti bana Uganda basinga omuntu wa wasi tasobola kuyimusa ddoboozi lye teri amumanyi kakati abantu nga Fred Kajubi Lumbuye bwavayo na gama ntize ntaddewo omubiri okulaba nti omuntu wa bulijjo afuna obwenkanya kiba ky'amaanyi eri buli muna Uganda yena so far embeera bwetu bweri choino kumanya nti obeerako ku The Buzz UG updates zona ojja kuba ozifuna bobato naba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga omanya esonga zona nga bwezitambula.